Yes, cool project media gwena jo senzira na gamba subscribinga onyigena akadate sobolo kubanga ate tweyongera yo nsonga za mukulu jeno Elly Tumwine eranga wetwa gamba geza ko kubanga ate o likinga video sobolo kubanga ate kumukutu kuno fena tubera ko nga tufuna amawulire obaziite updates zigena maso mugwanga eria Uganda ate mwatu jeno Elly Tumwine chadachi ebipya bitandise okuvayo bambi aina enyumba yawo afena jetwali twerabira edda enyumba yeno kigambibwa okuba nti bagituma cake house enyumba eno ku interview muje yakola mu 2019 omukulu ono kigambibwa okuba nti yavayo nalaga nga enyumba eno enyumba na ajenyumirizamu nnyo era nga eri side za wali ewabwe mu kyalo kye bayita mukuru village Remiko ma sub county mu district eyekiruhura nyumba eyo ero mukulu Tumwine yavayo na gamba nti it is my greatest art piece because it is not anywhere nyumba eyo yengaje yavayo na iya na ganjale nyumba bweti ngabo yajagala era we basobola kubanga ate abajimukolera era nanyonyola na gamba nti it is my personal design na gamba that house has no corner it is round and everything in it is round tinyumba yotaina kuona ya denerimu ulichimwe chijirimu cheto uluvu na gamba nti chovola ba social media bavayo ne bajituma cake house ebyebimu ku bintu naife natu jukire nti ebintu ebisinga byonna tubikole na ye tugezeeko okubeera abantu balamu mu nsi muno kubanga byonna tujja kubikola na ye ate tetuyina kye tugenda genda nakyo yadde n'ekimu bino byonna bya ku nsi era nga omukulu Bobi Wine bwe yagambye nti dust for dust bintu ng'ebyo fenna twava mu nfuufu era nga gye tugenda okudda so mukulu jeno Elly Tumwine yeye nyumba ye update jambadde njalo kuleterako essaawa zino buli omu jabadde essaawa zino ayogerako bagamba amatiribwa nangaago omukulu agalese kale likinga commentinga era subscribinga.